Weewaawo, kakati omanya ddi nti lubaale akuyinamu obuzadde? Era omanya ddi nti mu kituntundu mwakulumira, akulumira mu bulezi? Era oyawula ddi nti kati lubaale mukwano gwange, kati munyiivu? Kati njagala tuwulirize obubaka bw'omukyalo ono. Omukyalo ono yeddira ndiga. Njagala tubuwulirize bulungi. Omukyalo ono agambye nti ayina obutuli ku matu, kwe buli bungiko. Naye agambye nti oluusi mu mboneka butera okufulumya amazzi, naye amazzi ago tegawunya bulungi. Era n'abuuza nti kitegeeza ki? Era omukyalo ono n'amala n'agamba nti lumu aba atudde ndowooza w'abeera, yali ali enkomamawanga, n'awulira eddoboozi nga limugamba nti naffe tuweeko oba mpaako. Ndowooza ne yeesisigiriza. Yagenda okulaba ng'ekintu kimukuba bbusu, nkomamawanga ng'egwa wansi. Kati nno kye yava akwata enkomamawanga n'agikasuka wali n'agamba a mukwate. Eddoboozi erirala ne limugamba nti gwe bw'olya tonywa. Omukyalo ono agambye nti n'ayongerako akagiraasi k'amazzi, era agambye nti baganywa bw'agateekawo. Omukyalo ono agamba nti ennaku bwe zaagenda zigenderera n'ayongerawo ko ku bibala, n'ateekawo ne ku menvu. Naye agamba nti alabawo omunya nga weeguli. Era agambye nti eminya gimugoberera nnyo naye ate tegimutya nti oba gidduke. Omukyalo ono agambye nti kati yayongerako n'ebibala ebirala kuba yawulira eddoboozi erimusaba ennaanansi, nayo kati agiteekawo. Mukyala gwe ogambye mu bubaka bwe era nti ewammwe waliwo omuti gwa jjambula, wawulira eddoboozi nga likugamba nti awo waliwo ssente zo. Kyokka ewali omuti ogwo waliwo ogutuli, otera okulaba akasolo akayingiramu naye nga kalina amagulu, naye nga bwe kaba kayingira olaba ng'ekisotasota naye nga kasolo. Mu buliwo okalaba nga kayingirawo, waliwo ekituli. Kati oli waakuloosa agamba nti genda wali oggyewo ssente zo. Kakati era n'ogamba nti mu kifo awo otera okulabawo kkapa bw'egenda n'ezaala oluusi wajjawo endala. Akati njagala nkwanukule nnyabo, era bw'ova ku byange ng'ogenda kuwanga tto. Akati nnyabo eyeddira endiga era nga musibuka Mbaale. Mbaale nno kiri wali mu Mawokota, sigamba eri Embaale mu Bagisu, ne waliwo akaalo ke bayita Mbaale ewaagwa Kibuuko mu Mbaale, awo we musibuka ab'endiga. Akati njagala nkwanukule obubaka bwo buno. Ekituntundu ky'obutuli ku matu, waliwo obutuli obujja nga maama wo yalukanga nnyo ebibbo ng'ali lubuto, amala kino addamu kiri, amala kino azzaawo kirala. Ensonga eyo ereeta obutuli ku matu ag'abaana nga bazaaliddwa, era bazaalibwa nabo. Maama nga yalukanga ebibbo ng'ali lubuto, kati tetwawudde olina butuli ki? Waliwo obutuli obwa lubaale, naye ng'obutuli obwo buleetebwa abalangira n'abambejja, era nga omuntu oyo aliko obutuli obwo abeererako ddala empewo zennyini ezikkalidde. Okuleeta amazzi kituntundu kya lubaale, kituntundu kya bbanja, kituntundu ekikubanjibwa ggwe okutereeza. Obutuli obusijja nnyo bugenda wala, mbukuwadde emirundi ebiri era nsuubira okuba nti osobola okuba oggyeemu. Tebuliiko nti genda okole kino, wabula olina okutambuza ensonga z'abajjajjaabo. Obutuli obwo butera okuba obwa Kabaka Ndawula oba n'abalangira abalala b'ayita nabo. Obutuli obulala maama wo nga yalukanga nnyo ebibbo. Tewali ansa gye nandikuwadde kutambuza nsonga, obubonero bwa lubaale. Akatuntundu ak'enkomamawanga eddoboozi ne lijja ne likugamba nti naffe tuweeko, ne limala ne likkuba bbusu, enkomamawanga n'egwa wansi. Kituntundu ekikulaga nti oliko omusambwa gwa Kabaka Ndawula, oliko abalangira, naye abalangira abo Kabaka Ndawula nga musaale, era nga yali akusaba ebibala eyo gy'oli osobole okubeera nti bw'olyanga ojjukiranga okukasukako ku bbali. Era bw'obanga okasukako ku bbali ogambanga nti mwenna bessiraba mbagabudde, ky'olyangako okigabangako. Bw'ofunanga oba kammere eba oli mu kulya oba ki, oba chapati, oba bindaazi, ekintu kyonna okwatangako n'osuulako ku bbali oba nnyama. Okitegedde? Osalangako oba olumangako obufi n'obukasuka ku bbali bw'osooka ng'oggabula. Ekyo kikulaze lunye era okikolanga. Oyo nno lubaale muzadde era oyo lubaale akyali mukwano gwo. Okitegedde? Kati bwe wagira eddoboozi eddala ne lijja ne likugamba nti njagala n'ennaanansi era naye ogambye wagigula n'ogiteekawo. Ekikulaga nti oliko omusambwa gwa Kabaka Ndawula ate oliko n'abaana ba Kabaka Ndawula. Eddoboozi lyakomawo ne likugamba nti ggwe bw'olya okunywa tonywa, abalya tebanywa, n'oteekawo akagiraasi k'amazzi. Kituufu kye wakola, weebale kuba mugezi, obwo buzadde. Tuukiriza ebya lubaale ng'akyakwagala, oyo lubaale akyalimu akatuntundu k'obuzadde, akyalina obulezi, akyalina ekisa gy'oli. Bikole era ng'obeera obiddiŋŋana nga tobuukawo nnyo bbanga ddene oba nnaku nnyingi. Akatuntundu akalala ogambye nti otera okulabawo omunya ku ebyo by'oba ogabudde. Okwo kweyolekebwa kwa jjajjaawo kubanga lubaale ebintu by'atambuliramu bizibu okumanya n'obimalayo. Buli kimu ajja kugamba nti ye ye. Era bw'olabawo omunya ogwo gutegeeza akabonero akalaga nti buli lw'ogabula osumululwa. Omunya bwe gukugwako kuba kusumululwa. Omunya kabonero kalungi, omunya kabonero akalaga nti waliwo obuzadde wakati wo ne bajjajjaabo. Era omunya teguba mubi, guba mulungi. Era waliwo oluyimba lwe lugamba nti munya munya mpaawo kye baagulanga, munya gweriira munyale, omunya omulungi mpaawo kye baagulanga, munya gweriira munyale, munya omuzadde mpaawo kye baagulanga, munya gweriira munyale. Kitegeeza nti oyinako obulezi, oyinako ekisa okuva mu bajjajjaabo, n'olwekyo kyeyambise. Oli munya, omunya teguba na musango. Babeera akati mu katundutundu ako olina okwagala ennyo bajjajjaabo n'okubeebaza nti mukyasobola okuyita mwenna, bakyasobola okukubbira ku bibuuzo. Akatundu akalala koogere nti eminya gikugoberera naye giba tegikutya, ne bw'ogigoba giba tegirina buzibu. Era eminya gyesonyiire ddala ekituntundu ekitudde mu bujjajjabo, mu kitundu eky'obulezi eky'okusumululwa. Omunya nsolo kisolo kirungi nnyo, oba kiwuka oba kyewalula, kisolo kirungi nnyo era ekiteetaaga kubeera nti okyekengera. Okitegedde? Kabonero k'omunya kaba kakusumululwa. Beera ng'obagabulanga ebibala eby'enjawulo, ojja kulaba nga osumuluddwa. Kabonero kakusumululwa. Olina akatuntundu akalala k'ogambye nti bw'oba weebase waliwo omuti gwa jjambula gw'omanyidde ddala obulungi era nga guliko n'ogutuli, otera okulabako mu buliwo, otera okulabako ekintu ekiyingira ng'omusota naye ate kibaako obugulu. Kati lumu waloota nga bakugamba nti genda wali oggyewo ssente zo, awo wennyini wali ogutuli ogwo ogambye nti n'obikkulako ko ku jjinja naye tolina kye walaba naye ng'ate otya ekintu ekyo ekiyingiramu. Akati mu katuntundu ako ekituli ekyo oyina ekituntundu ky'omulongo magobwe ate oyina ekituntundu ky'amayembe. Ako ekyo ekitundu kikola ekituli ate kikola ekituntundu ky'empompogoma. Ekintu ky'olaba nga kiyingira ng'omusota oyo mulongo magobwe ate mu kkowe eddala n'okiraba nga kiringa ng'ekiriko obugulu. Waliwo wagatta ebituntundu bibiri, ekituntundu eky'amayembe n'ekituntundu eky'obulongo. Ewantu awo nkuwa ekikolo n'eddagala, oyina okuteekawo amagi, oyina okuteekawo amagi ne ejja erimu olina oddikubako ne lyatika ne liyiikawo. Amagi amalala n'ogawummuzaawo buwummuza, tugambe otaddewo amagi ana, ejja erimu olina oddikuba ne lyatika n'okombako n'osaba by'oyagala, n'osaba obugagga kuba bakulaze waliwo ssente zo. Kikyo kye bakulaga. Ogambye nti otera okulaba kkapa mu buliwo, ndowooza w'otera okugabulira. Kkapa ezo bw'obanga ogabula bakugamba nti olina okuteekawo ebyokunywa, teekawo amazzi oteekewo n'akantu nga kalimu amata. Okitegedde? Oteekewo n'akantu nga kalimu amata, be balongo abo abajjira mu kkapa nabo bakubanja ekyokunywa kyabwe, bo tebanywa mazzi. Okitegedde? Kaakati olina akatundutundu k'ogambye naye ndowooza bwebwo, ndowooza mba mbumazeeyo, mba mbumazeeyo. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.